Geraldine Namirembe Bitamazire yazalibwa 1901 e Butambala. Obusomesa yatandika obuyayaanira ng'akyali mu primary. Oluvannyuma lwa siniya ey'okuna yeesogga butereevu Makerere n'asoma diguli y'obusomesa. Ennoni yagitandikira mu Mount St. Mary's College e Namagunga gye yava n'afuulibwa amyuka omukulu w'essomero lya Tororo Girls School ate oluvannyuma n'afuukira ddala omukulu waalyo. Obuweereza mu byenjigiriza Bitamazire yabukulungulamu emyaka 50. Sensa. Okulaba nti ebimu ku bintu bye twakolako ne gavumenti. Pulogulaamu za gavumenti ezaaliwo mu biseera byange. Nange nalinga kwabo abaziteeka mu nkola. Ono agamba yalinanga okuteekamu n'ag'omu buto olw'okutya okuzingamya enteekateeka za gavumenti. We are not going back to the era of shoddy work in this country. Somebody will be responsible. Kyokka ekiseera kye yatandikiramu obuweereza mu byenjigiriza kyali kya kusoomooza gy'ali. Fe abamu twakola bigezo byeyanja okulemya osaali. Twamala okwefuga tukola ebigezo bya East Africa. East Africa bwe yasasuka mulungi ogwasooka abatanzania ne basuubaako n'abekenya naffe twafunye okukola ekitongole ky'ebigezo byaffe. Mu bigambo byagamba yalwawo okuyingira olwokaano lw'ebyobufuzi okutuusa mu 1999 lwe yeesimbawo n'awangula ekifo ky'omubaka omukyala mu Paalamenti owa disitulikiti y'Empigi. Lwe nalwawo okuyingira kubanga waabangawo enjogera egamba nti politikisi zaffe ngaffe mbe saagala kwenvolvinga mu bensubiruzi zaffe zaffe gemu abugambye mbyobufuzi haamu. Namirembe ensonga eyamuyingiza ebyobufuzi agyogedde gy'agamba nti eyawukana kw'abo abasinga obungi ababwesogga kaakano. Nze saagenza nnyo mbyafuzi kufuna ssente era kyenza sibinga nnyinzi ndowooza naye nayinzayo kutwala birowoozo byange ebyenjigiriza oba bwenywa oluvannyuma balaba nga emyaka zange zigenze abaagala basookewo abavubuka. Mu byobufuzi Bitamazire agamba mwe yafunira omwaganya waayise eddoboozi n'asobola okwanja ensonga za bonna basome mwe yajja n'erinnya lya maama UPE. Kakati UPE agenda okuza nga ndi mu kisaawe ngamba kakati osusaakusa omaluvu maanyi kwegamba kulowooza kuzimba. Musanyufu okubanga n'ebyobufuzi yabinyuka tabifunye mu nkenyera. Samusangamu binobulo bikulubulo kakalukana kuyomba kukola balabe bange naye yansambulira bulungi. Ekimuluma y'embeera y'emisaala gy'abasomesa gy'agamba nti naye yagifubako kyokka ebyenfuna by'eggwanga ne bitamusobozesa kugituukiriza. Nanjagala nnyo ndabe nfunayo ffensi kwongera abasomesa. Kugamba ogenda nawe bw'otuula ku mmeeza eyo abakulu ze basuulako. Akati oyagala kukongera ffensi tusale kwani naye minisita munna kufunuuze ogenda ogansala ku heefu. Bitamazire nga kati aweza egy'obukulu 78 njagadde ambuulira engeri gy'asangamu obulamu okuva lwe yawummula emirimu gya gavumenti n'ebyobufuzi. Endowooza egamba nti bw'ova ku mirimu oba bw'okula ekigadde gwakwebakanya kulya. Nze nsaa ebiriwo lwa kubanga kiriwo nsoŋŋanze ku fulanfula bino naye nsaa ebiriwo nga ngoberera ng'ate mbyagala banywa byagala. N'obuvunaanyizibwa bw'omuzadde n'amaka nabwo agamba teyabusuulirira newankubadde yali mukungu. Abasomesa kubaana bange bammanyi nagenda nga nsuula ku muzzo n'omwana bave minisa tukuba ofiisi kwanjo ndiwo nga muzazzi mwana wange kale famire nayo ndiwadde omwagaanya ogwo lwakuba nfuna kuwulira mu famire lusobizi. Ambuulidde ne ku bulamu bwe obw'okweyagala oba obwa bulijjo. Kigamba nfuna obulamu bwange sobwali bulungi naye sobwali bumu masappe oba amasappe mpula amasagwa swaga omwali mu swaga. Njagadde n'okumanya ekyama ekiri ku luviiri lwakuumye ne gye buli eno. Professional beera nayo benfufe naye ate leero bakulabire
Atera okukyaza ku bagenyi abagende wuwo okumwebuuzaako ku nsonga z'ebyenjigiriza. Ekitabo ky'ekyabagenyi kiraga abakungu, abazadde, abasomesa n'abayizi abakyaddeyo wuwe ku nsonga zino.